tuzenga bulijjo okubabulira ku mikolo gyetegese egy'omulundi guno. Boxing Day tujja kubeera Entebbe, ku 31 tujja kubeera wano, then ab'e Kampala abatasobola genda Entebbe tujja kubeera kwa Kamwesi. Nkubiriza Bannayuganda mwenna mujje mulungi munyumirwe ate mufune ekiva mu ssente zammwe musasudde. Naye mu ngeri y'enjawulo nsabya abavubuka mwenna n'abawala abenyigira mu kunywa ebiragalalagala temugeza ne mujja, kuba banakusanga n'ebiragalalagala mu kimu ku bino ebifo byetegeseemu emikolo poliisi egenda kukwata. Kunono poliisi ereese akuuma akawunyiriza okulaba ani alina ebiragalalagala mu mubiri bamutwale butabika bamujjanjabe. So entegeka ya poliisi y'omulundi guno nga afande ow'Essigira bagambye bajja kubeerawo nekiyita akabaasi ekkomera eriri mobile nga bakola effujjo, akoze effujjo erina nga bakuteeka muki nga bakuteeka mu kabaasi, nga kabaasi kakubeezaawo, so omwaka ojja guyingira ng'oli mu kabaasi. So mbakubiriza abakozi b'effujjo mwenna temuzungira ku Sheraton, temugenda Ntebbe ate temugenda kwa Kamwesi. Then njagala n'okubategeeza nti nga bulijjo Sheraton etegese ebiriroliro ebisinga okuba eby'amaanyi mu Uganda yonna bagenda bikuba permission poliisi yagituwadde, era ne Sheraton eteseewo rooms ez'abo abatamidde n'ababaze nga mutamidde nga temulina abavuga, babawadde room ku luno ku bbeeyi ndondolo, buli omu asobola okusula mu hoteri eno ku ssente ntono ddala ate nga bakuwerako breakfast eya 5 star. So mbakubiriza abazadde n'abaana mwenna mujje ku Sheraton. Ebisale bya mitwalo 2 ab'embuto nnene. Then tujja kubeerawo still Entebbe tulina Afrigo Band ku Boxing Day. Ku luno ku Sheraton ekyenjawulo Afrigo egenda kuba endongo, ejja kuba lukoba ku lukoba kuva ku ssaawa emu paka ssaawa 4. Then bano abakuba CD bo bajje basulemu CD. So obubaka bwaffe mbaagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja, naye temunywa ne muvuga. Ate ekyokubiri muwagire MTN ebirabo ebibateereddewo, ate ne Uganda Police bwe beekolagire ntoyita wano toyitawo, bwe beerina kyekugambye okukola ekitali kirungi tokola ki temukikola. So twagala munyumirwe muyite mu mazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo. Ate era mukume empisa abanywi b'enjaaye, abakawunga, abaki mwenna mbegayirire temukola, n'ab'ebigaali munira gurupu ezikwata ebigaali eziyita ku makubo eyo mugezeko mubikolere wala nesi mu Kampala wano wakati poliisi ejja kubakolako. Ate ku luno poliisi ereeseewo ekyenjawulo, ereese abambadde engoye za leeya okusinga abambadde ne uniform. So ojja kuba ku bantu 10 nga kuliko abapoliisi 2 okulaba nti tewali muntu akolako effujjo. So mbakubiriza okujja mu bungi ate muwulirize amateeka ga gavumenti, ebiragiro bya gavumenti ne poliisi byonna biteeseewo tubigondere okusobola okuyitamu omwaka obulungi n'okuyingira mu mwaka oguddako. Kasabe omukulu wa poliisi awaddemu ku bya security n'akozesa olulimi abantu lwe basinga okutegeera ababeera mu Kampala. Tuli wano ku Sheraton olunaku olwaleero olwaba bategeeza kivulu ekiriwo ng'ennaku z'omwezi 31 nga tuyingira omwaka omupya. Ekivulu kino kizze kitegekebwa wano ku Sheraton, era byonna ebiyise ebibadde bitegekebwa ffe nga poliisi tuwaayo byakwerinda, era tetufunye kaseera kazibu konna mu ebivulu byonna ebitegekebwa bbanga ery'emabega. Tewali wakondeddwa, tewali balwanye oba ne wabaawo akubibwa ekikonde n'avaayo nga mufu. Naye ekyo tekirina kutweyibaaza, tusigala tuli beetegefu, tuteekawo buli kimu ekisoboka okugamba nti tutangira ebikolwa ebikyamu, naddala ebyobutujju, ebyababbi, abaagala okubba amasimu specifically. Then waliwo ne bano ababa baagala just okuleetawo embeera etali ya bulijjo nga baagala kuba bukubi bantu. Omuntu ayinza okuwulirako obubi olw'okuvuga emmotoka oba ogifulumama awonakuba ekikonde. So embeera eyo gye tugezaako okwewala, era tudeployingira ddala abasirikale abali mu ngoye zaffe eza bulijjo ng'eza poliisi, then ne wabeerawo ne bano abootajja kulaba mu uniform naye ng'abategesi bo babamanyi kuba wabeerawo ne
n'olwekyo tubasaba yabo bonna bagenda okwenyigira mu bikujjuko eby'ennaku z'omwezi 31 wonna we muli wano mu Kampala n'emiriraano tutaddewo ebyokwerinda eby'enjawulo tetulinze kutuuka ku lunaku olwa 31 olaba nti nno twenganga abamenyi b'amateeka twatandikirawo omwezi oguwedde mu Novemba okutandika okukola ebikwekweto mu bitundu eby'enjawulo waliwo abamenyi b'amateeka ababeera ku wakilisi zaffe nga tubanoonya era bwe tufuna amawulire we bali tuze tukola ebikwekweto ne bakwatibwa essaawa zino abasinga bali mu makomera g'enjawulo wano mu Kampala n'emiriraano so n'olwekyo tusaba nti abantu mubeere beegendereza bw'olaba ekintu kyonna ky'otamanyi mu kivulu abapoliisi bajja babalabwako bategeezeeko ku essimu zetwasobodde okuwa abantu kisobola okuba nti mutuwa obukuumi obw'enjawulo ku lunaku mugoberere ebiragiro by'abatraffic amakubo agamu ku lunaku olwo gajja bagagaddwa amakubo agayingira eno oba agafuluma bajja babalaga waba olulina okuyita so tusaba abo bonna abagenda okuba nti mubeeyambisa amakubo ago okugoberera ebiragiro by'abatraffic abagenda okubeera ku makubo ago era n'okupaakinga w'osanze ekyo nakyo twakiweze kubiriza abantu okumakinga sure nti emmotoka yo woogitadde eriwo mu mateeka oba ogiteeka mu kkubo ejjabba eggibwawo ate okugijja ku poliisi yaffe ejjabba osasula engasi so tubasaba kubeera beegendereza n'amamotoka gammwe kuba gayinza okwonoonebwa bayinza okwonoona oba okugabbamu ebintu oba ffe okugajjawo oba ogapaakinze bubi ne tugatwala wali ku security tujjabba ne counter terrorism police okuba nti nno emonitaringa ebiriroliro okuba nti nno emonitaringa abo bonna bagenda okuba nga bayingira oba oyina ekintu nga kyekuusa obumenyi bw'amateeka ng'enjagalo tuzze tubyogerako wanibiragataga ebyo byonna bijjabba bikugibwako ate okwatibwe okuweko emisango olwokubeera n'ebintu ebyo ebyo tuba tukusanze nabyo so abalina ebiragalalagala tukubiriza muyinza okuba mulina gye mubijja naye olwo olunaku wonna awantu awali ebivulu tubasaba temutambulirawo nebiragalalagala ebyo tulina embwa ezikonga olusu ezijja okuba nga zirawuna buli wamu okulaba nti netwetendera ebikolwa ebyobutujju n'abantu abalina ebyo ebintu ebimenya amateeka so n'olwekyo tubasaba okugoberera amateeka olunaku olwo era njagala okubategeeza nti fireworks wanowo bagenda babazikuba bulungi era nga poliisi ewadde obukuumi kuba kufa abalina mandate eyokuba obukuumi fireworks byoziguze era netubeera naawe naddala aweereddwa omulimu gw'okuba nti nakuba fireworks mpaka bwozikuba tukakasa nti ziweddewo netuvaawo tewali kusigazaawo balansi twakubyobozeeyo oba wagambye nti nogenda kuba buntu 10 ebuggwawo tumakinga sure nti nno obukubye bwonna netuvaawo oba tumanya oyinza okwagala okukakozesa ekikolwa ekikyamu fireworks ziri dangerous nnyo so tusaba okugoberera ebiragiro ebinaaba bibaweereddwa abenyigira mu bizinesi ya fireworks amateeka ago oba togagoberedde omwaka ogunaaba guddako tujja kuba tukublacklistinga nga tugoberedde amateeka ago ga fireworks era tujja kukiyola fireworks tubasaba tugoberere amateeka ago tusobole okulaba nti bwetuyita mu mwaka nga twali bizibu bwonna bitwolekedde kansabe amanya gange Wampita nga honorable yayogedde tubeetegekedde olwo lunaku wajja kubeerawo security wajja kubeerawo parking ennungi temuvuga nemunywa mujje musule ewaffe tulina discount yaffe mu hotel oyo omulenzi ayinza okusujja paka wako oyo kutya wakanza oyo musule mu hotel tulina discount zaffe ne breakfast ya 5 star nga honorable yagambye tuli ku bei dondolo so see you happy new year gamba we mukusaa si bingi bakuzizaako mwenna nabat events nga mukulu wange bwabagambye ekyange kyako ongera kugatta ddoboozi ku mulanga gwe yonna yonna gye mulabye nga ebivulu bitegekeddwa mwami balami events wa promotions okuvira ddala ku boxing day akamwesi newano nga 3 sebonze yakusiba ku nyibandongo ya Africa Nigeria Africa ejja kubeera 26 resort
asatu mu lumu ejja kubeera wano Wakamwesi wajja kubeerayo Bebe Cool n'abalala ne Bakimeke bagenda kwegattako then tujja kubeerera still nga lumu abanaaba basuze wano abanaava wano bonna bajja kgenda Entebbe bamaleko eggandaalo lya Masaka bajja limalirako Entebbe nga lumu January okuyingira omuto n'omukulu omutwalo gumu gwokka naye twagala ab'empisa bokka be baba bajja then ekirala ekisembayo nga tumaliriza tugenda kubawa omukisa mutubuuza ebibuuzo bibiri oba bisatu kubanga tusibye lanchi yaabo bali bagala genda mu lanchi bagala kuba bandi yaabo bagaga bagala kulya so mwanguwe temwakumye budde. Don't participate in criminality, don't participate in any activity as we end there that may lead you to jail. Stay away from crime, avoid taking drugs, unauthorized or prohibited drugs, avoid snuffing fuel, and also you should avoid joining criminal gangs moving around Kampala or the city suburbs, terrorizing people, grabbing phones, hitting them on the head. Let us focus on promoting a peaceful city. Let us obey the police rules, and please watch out the acts of your neighbor. If you suspect someone is using drugs, advise that person not to get close to a venue where he will be nabbed. We are taking the issue of drugs very serious. As you could have noticed a few days ago, a young girl was nabbed for the first time in someone's compound, removing side mirrors. But when they checked his bag, the security found his bag. She had the drugs in the bag. So implying she steals the side mirror to enable her to go and buy drugs. Drugs have distorted and have destroyed a couple of our people. So to all young people, stay away from crime, don't commit crime, and don't drink and drive. Respect the law, follow the guidelines as put in place by Uganda Police. I look forward to welcoming you in Entebbe on Boxing Day and at Akamwesi on Boxing Day, and then also after the first year at the Sheraton. I'm appealing to you to support MTN because they love Ugandan music. Let us support MTN to the fullest. They have discounts on data. They also have mobile money. Avoid moving with mobile money. We shall put a mobile money line here. You can buy a ticket using MomoPay or using mobile money on that day. I think that is the main thing. Yes, Ashbakato, Bana Uganda, Bakubiriza, Kodera Mateka Police. Mujja okudigida mu bino ebyalo mugenda okujja mu bivulu byaffe bitegese ebyenjawulo mugezeeko nnyo okugoberera amateeka agateebwaddwawo Uganda Police ate era agafuga ebyokuyimba. Tukubiriza abayimbi abajja ku stage nga mumansude nga mulina obupale bw'omunda bwokka temujja kubanga tujja kubakwata. Tetukyayagala abantu kujja ku stage nga mulinganga mwonoona abantu babeera ku TV nga balaba nga bwe mwambadde nga mwambadde bubi. So oba oyambadde obupale obwo obw'omunda nga bw'olina bwokka ku luno poliisi yasazeewo ejja kubakwata babagulire gomasi emigo kwambala gomasi besibe gomasi mbere nga bali abayimba ne muzaiseba. So tubasaba mwambale bulungi. Tene kirala tukubiriza abayimbi abanywi b'enjaaye n'abayaga mwenna akasobera ng'omanyi nti oginywa nnyo wegayiridde mala olunaku lumu nga tonaginywa onywa amazzi ogenda okuyita ku Sheraton ekyuma kireme kukwata ng'owunya njaga. So kubanga tebajja kukkiriza njaga abanona amafuta ag'ennyonyi abakozesa ebiragalalagala ababirina obuwunga kunono ebyuma bigenda kukwata ebintu byonna kubanga tubitegedde bibaviiriddeko okwonooneka. Kati abaana abawala ababbi babadde lwalenzi nga be babba ku motoka nejjo wiki ewedde bakuta omuwala nga yali mu kumenya emmotoka agenda afune ssente agula empiso oba agula akawunga asobole okunuuna mu nnyindo ze nga yavaako atandise okusiimuuka. So tulina oba protectinga nga government ate nze nga minisita wamwe nina okulaba nti mba protectinga mwabajja okunyakula obusimu mu bivulu si mu byange byentegese byonna ku luno twategeraganya ne poliisi nti n'ebyabalala bategese babawe security emala tulabe nti abantu tebababbako masimu gaabwe n'ebintu byabwe. So mbagaliza Christmas ennungi n'omwaka omujja. Ashbag abuuzizza nti MTN n'abawola ssente MTN ebazeemu nti ejja kubawola ssente ez'okugula tiketi tujje ku Sheraton mudigide kunyonyo abali munyonyo musaikiri kale mwebali nnyo.